kola business nafuna akasente nabera bwafuna downfall wagwa bwafuna okusoomozebwa setback nafuna setback oba sente nezikendeera agana okola adjustment bwaba yali agenda mu kilabu asigala agendayo mu kilabu bwaba yali luxurious ng'ebintu agenda mu supermarket n'agula ebintu byonna nebitalina mugaso asigala agula nayagala asigale mu bulamu bwe bumu buli tamanyi nti nno enfuna ekendedde. One of the grave mistakes that people do. Bw'obanga ofunye challenge n'ogifuna bwoti olunaku lw'ogifuna tandikirawo okwekomomma kkiriza nti ofunye challenge okoze losi oba bakubye oba sente zikusaze oba emisolo gikoze kiti ddako emabega okendeze expenditure okukkiriza okwo nga kuzibu kyeya obe kubanga kasita osigala ku level yemu level of expenditure ng'ate wafunye setback ojja kufuna ekizibu ekyamaanyi ennyo oyingire mu mabanja kati awo abantu basingira okugwa n'owulira nti gundi yagudde ayagala asigale ku kiraasi yemu akozese sente ze zimu obulamu bwe bumu influence gyalina mu banna ayagala alage banneiba nti akyaliwo kendeeza amafuta boyina akamotoka akatono oba ovuga oba osobola buukira booda embeera ng'etabuse buukira booda oba funa akamotoka akatono kosobola okutambulira kwegamba tuli okukkiriza nti kino kyekiriwo ekyo kikulu nnyo kati n'ekyo okiraba ng'ekyokusaaga kisudde abantu bangi ekirala ng'oyawo okupima omusajja omupimiranga ku maanyi g'akozesa okusituka bw'abanga agudde omuntu n'afuna setback ng'oyawo okupima amaanyi ge bwe butadda mu lamentation bwe mutadda mu kutya olabirawo nga yeekubagiza ng'emaanyi g'akozesa okusituka kati omwo mulimu nakiri kyenkugambye okweyambisa kyonna ekiriwo kubanga amaanyi oba toyina naye neweyambisa ekyo ekiriwo n'otatya abantu kutunuulira nze nfunye setback nyingi nnyo mu byobufuzi bakanziba obululu emirundi ng'esatu naye nfunamu ekizibu lunaku lumu bbiri onsanga ndi mu musenyu gwange onsanga gye naleka buloka nzijjukidde onsanga muloole nga neevugira nze kennyini kubanga nezisasula driver mba siziina nentandika okusomba musenyu nengatta space nengatta gap eyo gye mankoze eki mba siitya muntu yenna ne mu kibuga loole njiyingiza nga nziramu mu baya ndisero wange nga nziramu nga nkola emirimu gyange abantu babiri ne babuuza nti mu baana ba sentamu kati gwe ng'omukulu ani yasinga ennyo mufaanana ani yatwala embeera ze kwegamba ani gwe baga nti buli mwana JW sentamu wuuyo yali musajja mukozi buli mwana yeewana nti yasinga naye nze ndaba nze asinga kati naawe era oleze kintu buli omu yeewana nti yasinga byonna embeera sayizi buli kimu kyonna bw'olaba nze oba olabye sentamu muzeeyi bulaaya era mwagala nnyo muzeeyo era musabira emikisa kubanga yatuyigiriza okukola yali musajja mulunzi yali musajja musuubuzi yali yasoma egamba muzeeyi yali buli kimu nga he was versatile buli kintu kyonna ng'akituusako omukono era yatuyigiriza ebintu bingi yali munnakibuga mu ngeri ennyangu so nze namufaanana kubanga ebisinga obungi nabimukoppako ate nenzija nkoppa maama nenkamala bumazi kugamba kale gwe wagwa wakati oba wonna tuli wali nti buli omu yeyagaliza nti yakoppa buli omu yeyagaliza naye nze owakabi ate nze first born kugamba najja n'ebisima byonna bana balala bonna abayawe babobbi bonna mbagabanyizako bugabanyiza bava ku ggwe ne bakulukuta wa muniino bonna mbagabanyizako bugabanyiza kubanga buli kyembadde nkwatako kibadde kireeta omukisa kiyinza obutaleeta mukisa butereevu n'ogenda okulaba era omukisa nkoze ki nawe nojja n'obagabanyizaako teri kintu kirungi nga kwagaliza era njagala buli muntu yenna yayagalize extra digest mugoba nsonga banyabo ne basebo tubaaniriza nnyo yonna gye musinzira okutulaba abali mu Canada abali mu America n'abali ku Semazinga Africa wano mwebale nnyo mwebalire ddala abatambula naffe mu kyondo eky'Abawarabu tusiimira ddala muli Kigalo Tiki n'abali wano mu nyaffe Uganda masaza ga Ssaabasajja Kabaka gonna aga Buganda mu West Nile mu Busoga mu Western mu Uludda wa yonna mwebale nnyo mwebalire ddala nze Sessanga bate the great extra digest mugoba nsonga guess what
Fred Nyanzi Sentamu chairman Nyanzi. Twogera ku bantu abaludde ne ssente, twogera ku bantu abaludde n'amagezi, twogera ku bantu abaludde n'obuwabuzi obw'enjawulo, baludde mu byenfuna, baludde mu byobusuubuzi, baludde mu byobufuzi, ate nga babaddewo ebbanga lyonna. Twogera ku mutabani wa Sentamu Cheya Sebo Anzijao kale mukama wange Sebo tusanise okusanga bwetu tutambula tuzze okwogeramu ne chairman Nyanzi ku bintu ebitali bimu ebituyamba ffe nga abavubuka, ebituyamba nga bannayuganda, n'okwogera mubadde na bingi nnyo, but of course tumulina olwaleero tugenda kwogera ebyo byogwanidde okuwulira naye nga oyagala oba byoyagala okuwulira naye nga bikugattako era nga bikuyambako okusobola okuba nga otambuza obulamu mpola mpola. Ate era twagala nnyo amagezi munnange mu byenfuna. Chairman akikoza atya, chairman atambudde atya ebbanga lyonna, yensonga lwaki tuli wano ku Mount Billion Mansion yagizimba. Twagala twogere ebigambo atunyumizemu atuwe n'amagezi naffe how we can make it okusobola okumala obudde kibannange obulamu wangi aliwe natu ebigambo bitono twera kwogera ebigambo bitono Cheya mukulu ali bize n'ebigambo tujja kwogera obudde bwanaaba asobodde ebisobola okuba nga bitugattako tutambuze obulamu mpola mpola. Extra Digest mugoba nsonga bwesityo bwe tuba wonna tujja twogera ku yavuganya ku ntebe y'obubaka bwa Parliament mu Kampala Central. Chairman Nyanzi ebintu byagwera mu kooti tujja kwogerezeganya naye tulabe. Tumanyi nti nno olwaleero omubaka aliwo Mohammed Nsereko yamala okulangirira nti takomawo, then twagala tulabe Chairman Nyanzi olwokana akomawo. Mbadde nkugeya mbadde njogera nga obulamu bugamba butya obulamu bulungi Cheya mwetuli bitambula bite Cheya oli kacaayi mbadde wa Kampala oli kakaawa ayiro yate coffee nywa spiced goon oli mutya bannaye mwetuli Cheya ogamba otya obulamu bugamba ki webala okola bw'otuuka eno okkiriza eno yewabera bibayita fresh air gye tubeera tebibaayo buli kintu kyokola okikola to satisfaction okwematiza mu ekyo kyosobola okutuukako mu ekyo ekitono okola ennaku zino bagaa nti okikola paka balala kuwulira bubi ate bandibadde bawulira bulungi kubanga bandibadde bafuna kyakuyiga anti si bonna wali awulira obulungi naga mutuufu omusajja ono naye lemabega mu mutima gwe back at his heart aba ayize kiki kyalina okuteeka mu nkola n'okukola aba akuyigiddeko. So munaye ndowooza ebintu ebimu abantu balaga ekifaananyi kirala nga bategedde kirala naye waliwo abasigala nga bo balina omutima omubi webale kukola baba babonereza omutima gwabwe bo bennyini baba eryamu olukwe webale okukola Chairman. Oli otya Chairman? Ndi bulungi nzize kulaba naawe bw'oli lwakuba nsanzeyo tera nnyo okubeyuka mbadde eyo nga ndivisinga want to do next oyivisinga move eddako bigenda bitya nze njagala osooka ontwaleko wali mu nnyonyi ndabye bendera wali sokuni Chairman era omanyi kyebayita okwejjako ekko ku mutima n'okolerera ekintu olaba nga kiganya okutuuka naye nga tokirinako right kati awo okwatira bendera n'ogiwanika ey'eggwanga n'eyekyo ekyokkirizamu ekyawamu n'oziteekayo n'ogamba at least obeera byonna biremi nekandage nti nkyalina spirit y'eggwanga lyange amanyirawo nti wentuuka wa muntu mukulu anti
oyina okulaga kiki ekyokkiririzaamu oba okkiriza mu ggwanga lyo bendera eyo giwanike. Bw'ogenda mu America osanga abantu bawanise bendera ezo buli ku nnyumba ya muntu ekiraga nti omuntu babaagala ensi yaabwe. Nawe no twandikyettanidde emabega eri baali balowooza nti bendera zino ziri restricted era okugiwanika kibive. Anti munaye baatugambanga nti nno bendera y'eggwanga si yakumala gajajaamya si yakumala gazanyisa. Era enkuba bw'eba etonye wano asikaali adduka n'agijjayo n'agissa wansi kuba ne tagikuba kyowala asaabe n'ebeera mpya. Enkuba bw'ekya n'addamu n'agiwanika. Eryo tteeka. Teya weebali bitambula bitya. Twogera ne Kiyamaani Nyanzi Fred Sentamu atali wajjo atali wa bulijjo. Omusajja abaddewo taata eri baganda be taata eri eggwanga. Omusajja akoze nga tosobola kugamba nti naa bye yakola mbutuufu nedda. Naye omusajja akoze n'amaanyi ge. Omusajja akoze entuuyo ne zirabika. Twogera omuntu Chairman Nyanzi ensigo erudde ng'ewulira of course aboogedde abayise emikono gyo bangi omuli ne baganda bo nti asinga teyali Fred Nyanzi nze saalituuse wano. So tuweyo ku mutima ogwo kubanga abantu bangi si buli omuntu ayagala abantu si buli omuntu ayagaliza abaala babi bulungi. Naye nsinza aluddewo ennyo naye ekiseera kyenduddewo kitono nkikoleddemu kugamba ebintu bingi nnyo naye ng'ebisinga challenges ebisinga sibiwangudde yadde ekigendererwa kyabiwangula naye mbigezezzaako nti nze obulamu bwange bwadde bwakugezaako okugezaako mu bulamu obwokukazana okupakasa obulamu obwokusoma obulamu obwokukola obulamu obwokumentalinga abantu obulamu obwebika byonna nze mpise mu bulamu bwonna. So omuntu eyalimako omuntu eyalundako omuntu n'okulirako nte nange yali nekyagamwawo nawe awo ndi mubi omuntu ayinza okulowooza nti nno awo nawo ndi mubi. Oyise embulamu bwonna kyeya osobola gwe okulaba nti nno byowangudde bitono ebikusoomooza bibadde bingi naate ffeno tulaba byowangudde bingi kubanga ebisoomooza gy'oli tubadde tetubiwa budde. Manye ebiseera ebisinga ebikusoomooza biba kuggwa omuntu naate obuwanguzi eno bufuluma yonna. Kisinzira ku kigendererwa ky'oba oyina wano wakati wano mu kulwana okutuuka ku kiro oyita mu bantu bangi mu maaso mangi mu bikulowoozebwako bingi akati gwe ggoloyo bw'oba eri wali ng'ekigendererwa kiri wali bano abamu bakulabanga feriya naye abalala bakulabanga owakabi waabwe. Kati bino byogenda ogwa n'ogw'ennomeza ebyo abantu bajja bakuyigirako. Abantu abasinga okuyigirako naddala bato obwo bubeera nabo. Tofangayo bintu okukulema ne bw'obigezaako obikomye omulala wabyongereza ku kyati oba olaba nze bato bange bandabiddeko nnyo bwe ne baakiivinga wano Nyanzi yagwa yakolera wano mistake kati nze sijja gikola ye naayitawo wano bwe yatuuka wano n'agwa ennyumba bwe yatuuka wano nga takoze pulaani efaanana ku bweti ne bweti neefuna ebizibu ye kati ekyo ekizibu takifuna baba abadde processinga okufuna kyattaka n'ebintu ebifaananako bityo n'amanya nti baaba wano yakola ensobi eno nekigaana bwebyo bya bufuzi n'akulabirako nti Chairman we yatuuka wano yalemererwa wano bamuyisa bubi kati erikubo n'aliddoji nga n'ayita mu ddala n'abanga akola achievement. So alongooza omuntu yenna omulwanyi aba wa mugaso eri ensi si buli bakivazi bokka badde bali ab'omugaso eri ensi nabana abalwanyi ne batuuka awantu ne balemererwa baba ba mugaso kubanga bafuuka ekyokuyigirako era babawandikako ebitabo bingi nnyo ate nabo ebiseera ebimu bawandiika. Twogera ku Chairman Nyanzi nabadde nkunoonyerezaako mu kyama nembaako omuntu gwe nabuuza nangamba nti nno munaye bano abantu bolaba abatunde abagula ebintu ne batunda Chairman Nyanzi oyo ye yabisookera ddala wano mu kibuga. Otandika ddi obusuubuzi obw'okunoonya ssente era obutandika otya? Ebintu ebyo nno nakabiwummula biseera bino naddala nga ngenze mu active politics oba mu byobufuzi
ebyokuvuganya ennyo ng'ebya national unity platform n'emyaka giri emikadde kati nyinza okulambuza nti emyaka giri mbadde ntoba nnyo eyo business gyogerako bagiyita ya buy and sell abantu babeere ayina ebintu bye n'atunda ekitanda kiganye Smart Road yangobye n'otunda ekitanda kyo nazuula Nyanzi n'akigula nazuula nti abantu baba n'ebizibu ate abantu baba n'ebintu baba tebalina solution nga yakujjawo bizibu ebyo nga tebalina ssente kati nga bwolaba obeera awakaawo fonna bakuza kugaana ku ssomero ssente teziriwo mu budde obwo ekizira nti solution ebeera pawn shop kitegeeza edduuka omutuukira buli kintu kyonna kyotunda nekyoyagala okugula kati ebintu ebyo wesanga obiguze ku ssente entono nnyo ate ng'era obitunze ku ssente entono nnyo kati abantu abamu basooka kutuukira mu maduuka ago okuba nti balaba wali ebintu ebyo ssente entono batutteyo oli bw'aba alina kyawe okutunda najja nakireeta nakyo ku ssente entono kati bizinesi nagitandika ne bampitira ebintu bingi nnyo ebimu nga bisigala naye eyo nga sinaawe mbiteeka ate nga mbadde nakabituusa nga waliwo ababyagala babitwalira ku ssente nabo ntono nnyo naye nga nze nkola nga gwofunamu tetwakomawo twayingira ne mu busuubuzi bw'ettaka gye bayita real estate nga abantu bakoma kutunda bintu batunda amayumba batunda ettaka lyabwe wasanga nga abazungu ayaga kuva mu nyumba agende aze wano holiday agimaze ebintu ebimu nayagala bbeera nanoonya wali akatale ne kabula nobimugulako ku ssente entono ate n'abala ne babigula ettaka noli nalitunda ku ssente entono naye waliwo bizinesi yasinga okunsitula gye siryerabira yali yebutabika baali bamenye eddwaliro lyebutabika eryo nga bagenda oddikyusa wali mwaka gwa 2011 eddwaliro lyonna nga balimenye bali kubye wansi netugenda nti processing ebintu ebyo gavumenti nebinguza nasomba ebintu nebinemera nempita abanaku nebajja nebasomba ebintu nebatwala nempita abantu bomu Kisenyi wenamanyira wenafunye emikwano mu Kisenyi Kampala awo nebajja nebatwala ebintu ekyasinga okunsanyusa nateekako loole nga zisoma nga zireeta ekamwoca bwebireeta ekamwoca nga nabala batwala kugamba nagenda okutuuka batoddewo kubwere abantu bekamwoca awo wonna bangi nnyo batwala ku bintu ebyo kati nakola noli nenzigamba nti akampangisa abantu abo kumpi nemisoma nga mbiteekaawo then kugamba mu budde nomala okwesetinga bulungi nomala kino kiragawa nenzija nembisetinga nabijjamu ssente nyingi nnyo nentandika atwera obulamu obulala waliwo supermarkets ze batunda n'ebintu ebityo ennakumata so obulamu tebwali bwangu nze nga teri bizinesi gyesikola kuba era experience naye kyenafuna mu bintu bino gyemikwano n'experiences ez'enjawulo kubanga abantu benafuna nga balina experience zanjawulo era ewange tewaguwa bintu kasajja mmwe ako nti ofuna ebintu ebiri surplus sometimes nga tolina wabiteeka you pack them in containers kati ebimu abantu bajja nembawo eyo langi abantu bajjamu nembawo nebagenda nebakozesa mayumba gaabwe ekiseera kyatukanga awo wonna wajjudde ebintu nenzo container ne side wano kasina kakati mpozi n'ekirala kyendowooza nti nno kisobola okugaggawaza omuntu ennyumba ekintu ekigisingako obungi mataffaali bw'oba olina enteekateeka n'oteekateeka amataffaali osobola okuzimba ebizimbe byonna byoyagala kyenasooka okukola kwe kugula mashini z'amasannyalaze ezo za firiza
era buli mataffaali gonna nina obutiba obugakuba ne bugafulumya mu sayizi zonna okitegeera mashini mweziri wali kati amataffaali gabeerawo bwemba nina poloti jinja okuzimba tekintwalira myezi giwere 4 toteekamu nnyo ate engula amataffaali gaba weegali nina ekirombe ky'omusenyu ogw'ennyanja nina ekirombe ky'omusenyu ogw'omugga ettaka eryo naligula gye liri ate twaligulya ku ssente ntono nnyo mu biseera ebyo kati omusenyu mbeera nagwo oba n'omusenyu ogw'ennyanja ng'olina ogwa plasita n'ogwa plasita ng'olina nga kyenina okugula ebyo bisigadde nga seminti n'okuteekamu leba kubanga n'ettaka liba weriri ery'okuzimbamu omuntu asobola okubuuza nti loole mba nazo ate mmanyi ozeevugira nze dereva tayinza takumalira budde nekyangirako nti loole agireseewa ngenda nenjejjirayo matiriyo wange nemusomba n'abeerawo wakolako obwa dereva teri kyesikolanga obwa dereva navugako ku loole navugako ku trailer nze obulamu bwempiseemu bubadde buzibu nnyo buli nafunanga okulemerwa mu kino nga nkwata ekirala kati onumbuuza ki naye ng'ate ebiseera ebyo byonna tobimaliramu ebyo oba olina okwongera n'omanya bikwata ku nsi yo era nga bwenfunamu akalembereza nga nkwata ekitabo nga nkisoma nga ntegeera era nga ngenda emakerera awo nensala mu magezi ne applied for courses nezimu nebanyimu kumala ekiseera naye bamala ne bampa neneyongerako okusoma neneyongerako okusekondari. Omuntu asobola okwebuuza nti lwaki wayingira emigozobano gy'ettaka okusuubula ettaka awo nga wabeera emigozobano n'abadde omulungi n'afuuka omubi? Well, kyekintu ekiriwo wano mu Kampala oba oyagala okufuna kasente kyekintu kyonza okuteekamu ssente zo newetawo ekiseera profit ogula $5,000,000 osobola gitunda $1,500,000 ng'osa emyaka 2 kakati agamagoba bw'otundayo kapolitiko kamu oba 2 ne bakulaba nvuze kamotoka nga bagamba nti nga bateekako ebigambo bamanyi nti nno oba weerumiza oluvannyuma lw'ebbanga eddene oyinza kati olaba abasajja abo abakulu nga basanga eyo Gomba nga basimba emiti ng'asimba ekibira ky'emiti ekazi 30 newayitawo emyaka 10 ogenda kulaba omusajja omukulu akaddiye aguze Range Rover ya $2,000,000 kumbe yatunze emiti yateekamu edda kyekintu kitwa encouraging abantu okuinvestinga okuteeka ssente mu bintu okwerumya kubanga nze newuunya osanga omuntu n'agenda mwanje nwange eyo olunaku n'anywa akakadde kamu kitundu 2 buli weekend anywa obukadde kumpi 2 oli kakadde kamu oli agula eccupa y'omwenge yakakadde emu bweti nanye eccupa 5 nze ensawo za seminti mbambala mmeka oba eccupa nga 10 okusanyuka wansi newayo tekigaana naye waliwo abantu abakifula omugano nti ye lifestyle ye yakuspendinga nga ba big spenders nze nange ndi big spender nenspendinga mu byakunkulaakulanya mu bikubeezaawo enkya ndowoleza mu mataffaali ndowoleza mu musenyu ndowoleza kiraba naate nenfunayo n'obudde oba struggle kati it depends on how you divide your time ku bintu by'olina okukola ensi nerema kutegeera mu layini emu nga toli kyakulabirako ekigambo ekyokulabirako kintu kikulu nnyo ennaku zino tutunulira nnyo quick money nze mbeera wano nina emyaka gyange 25 naye nga njagala ssente ez'amangu nsobola okujjaawo naye nkutunuulira ebintu by'okoze nonyumiza ebintu byonna nga Nyanzi oyo kati nze mbifunye nta naye nga nze nowoleza myaka egi Nyanzi byakoledde emyaka aga anti ojja kugwa mu buzibu ekisooka ojja kumanyiirwa nze saagala muntu kummanyiira nakunjolonga kyobulaba nkozesa amaanyi gange ate nenvaayo mu kiseera ekituufu nenjogera ekintu ekituufu kubanga tojja kuntresingako kikyamu kyonna nti Nyanzi yakola ekikyamu kikino nakino kati abantu abagala kwekimana abasinga bagwa mu buzibu ate abantu babeera bangala obunani owulira batera okugwa mu buzibu yuzi nalaba battaabo abaana 2 babatisa amasasi nga bagenze kubba kati ebintu bifaananako bwe bityo ekyo bayita quick money si mubi Katonda baba kuyambe n'ofuna omukisa
okubazaala awo ugeze muzaala yatera n'omukuba lumu omala okufuna quick money ziba zina quick go is a come is a go exactly bw'oba ozifunye easily it can easily go away from you kati bw'omala okufuna ssente nti quick money omufunye duka emisinde obulemu tandika okureflecting obulamu bwo gy'ovudde kiki osobola okukola mu ssente ezo ennaku zino babita bisima ekiba kisima ssente bw'obanga ofunye ssente nga za mangu duka weekweke osooka obulamuko naye ate ssente bwe ziba nga zibadde nzibe nga ziyo omusaayi ate teziba na mukisa at the end of the day omusaayi ogwo gululuma oba ebikolimo owulira so bwe ziba ssente bufunyi ng'ozifunye mu bulungi naye ezo ssente zifune zibayita data money zofunye mu buzibu zo sizikiririza waliwo omuntu yangamba nti chairman Nyanzi oyo ayagala ssente ze tava wali ssente tayagala ssente ye kumuvaako wadde olwataano ndi kusanga ndikimubuuza njagala nnyo ssente zange kubanga zimmenya nzikolerera naye abazinjagala kuba zaagala zitwala mangu nnyo mu ngeri ya kuzivandula njagala nnyo ssente zange kubanga zimbonyaabonya ate nzipulaningira naye ekyenjawulo kye nnina njagaliza era nze buli muntu yenna engeri gye nfunyemu ssente mulaga awo nti awo wali ssente osobola ozijja era kola bwoti ne bwoba osaze okutambula nange kiro na misana ng'oyagala ssente nkuyigiriza engeri era nze sikweka ngeri gye nkolamu ssente kuva mu buto bwange benkuze nabo I show you how to get that money era nkuyigiriza I teach you how to fish but I don't know it is very hard on me to give out fish sigaba kyennyanja wabula njigiriza okukivuba engeri gye bakivubamu exactly kati nze mu inspiration ekigambo ky'okugaba obugabi abantu n'obawa buwi nga tobayigiriza ngeri kubanga tosobola bawa bbanga lyonna naawe olina kitono ate buli lwogaba naawe ekyo kikendeera ate tolina capacity ekizzaawo mangu nange nsobola okubuuza ekibuuzo kino kati gwe muntu abadde ne ssente aludde nazo ssente obugagga kola nnyo obugagga mukisa ekisookera ddala bannange abantu abatakkiriza mu Katonda mbasaasidde kubanga nze kisinga okumpa amaanyi okukola nekimpa ne confidence buli wemba nzuka ogenda okukola nsooka nenfukamira nenjogera ne Katonda butereevu I make sure I talk to God era bwe ndaba nga tannaba kumpuliriza nga nsaba essaala nsooka nempozinga ne making sure nti no ndi in spiritual terms with him nenjogera naye nemwegayirira nti Mukama olwaleero nkulembera ngenda kuteekawo n'akasente kange ngenda kutandika okukola omulimu guno oba ngenda kwogera nagundi mpa favor nti ngenda kukola kino naye njagala kino nkulembera owulira nendyoka ntandika okukola nga nina obumalirivu kati ekigambo obumalirivu kintu kikulu nnyo bw'ogenda n'emitima esatu oba n'emitima ebiri mu kintu then ojja kuba tolina bumalirivu bwonna so kati munnange kigambo kwegayirira Katonda kikulu nnyo nga tolina kutandika kukola kintu kyonna Katonda omwegayirira akuwa omukisa n'okubeera amaanyi agakola n'amaanyi byonna so kati kubibiri ssente ki ssente kola nnyo ssente mukisa omanyi nza okuba ne osobola okukola ennyo naye nga tolina mukisa ne tipa ya ssente naye nga tolina mukisa ng'oli alina epipa y'omukisa oba omukisa n'akusookayo so kikwetagisa okuba naki n'omukisa kikwetagisa okuba n'omukisa buli kintu kyonna kyonna kyokola ki kyokola omutima omulungi eri famire ya Sentamu kitaawo tuula wano kye akaye tuula awo gwe nnyinimu omutima omulungi eri famire ya kitaawo eri batoobo kubanga kyewakola si buli muntu nti yakikola oba kyokola si buli muntu nti akikola
basobola okuzaalibwa naga buli mbuzi edde ku nkondo yaayo nange nkolerera abaana bange nange nkolerera oba mukyala wange nekyeya nolekereza abalala bye basimbako nnyo essira n'ogamba butuufu baganda bange bano nabo sijja kubalekerera. Kakati omanyi olina okubeera calculative ne bwoba tolina mutima mulungi ogeregeranye ng'omusajja omugagga ku kitundu nga ye mugagga ennyo aliko nga mugagga nnyo n'ayingira ne ssente empitirivu oba dollars n'asooka nga wabweru ku kikomera alina kasikaali atuula ku geeti nga mu kikomera alinamu embwa nga bwe nina wano embwa 6 buli mbwa nedda ku nsonda yaayo n'amala n'ayingira mu luggi olugumu ennyo olwa wankaaki n'aluggala n'ayingira mu kisenge nga nalwo lugumu nnyo n'aluggala n'alusiba n'ayingira mu kisenge owulira kisenge n'aluggala n'akwata ddoola ze obutitimba obwo n'abuteeka mu drowa ne drowa munda nga mulimu seefu naye n'agiggala kakati neweebuuza oba ofaaki enkeera n'ofuluma n'ogenda kyokka along with osobola okusanga obuzibu gwe kennyininyini omuntu. Ekyo kitegeeza oli selfish abantu bw'obanga tobayambye abali around abakuliraanye abantu abakuliraanye olina obbayamba nabo basobole okuba n'embavu ezikola oleme kubalira mugagga atya mugagga omu kubanga buli ogaggawala obwomu tobeera safe. There is no security for you kubanga olunaku luyinza okukya abantu abo ne basituka ne bajja ne bakwataakinga nga baagala ekyo ky'olina. So kati buli ngeri yonna yonna olina okuyamba abantu abakuli around. Kati ekyo kizze ku family naddala ng'oli first born ne bw'oba toli wakuba mutima mulungi naye olina okuba omugezi. Abantu b'okuze nabo no making sure nti babeera bulungi enkya balemu kufuukira problem kubanga bw'onookola family eyiyo ekyo ekitono ky'oba ogikoledde eno nuclear family eyiyo ky'ogikoledde bali bajja kujja bakigabane kubanga bajja kuba bakikereime nga bajja kufuuka problem ate ne family yamu bajja giyita njavu kubanga at the end of the day tosobola kusurvivinga nga banno tebali bulungi. So ky'olina okukola kwe kusitula banno n'obawa amagezi mu ebyo basobola okwekolera nawe byosobola okucontributinga. Kano kabadde logical explanation eyo okunnyonnyola okwo kubadde a bit logical naye nga kutegeerekeka extra digest. Ekyo nno ekintu kiwanvuye ekintu kiwanvuye kikwata ku abo abali obulungi mu nsi yonna kikwata ku abo abali mu buyinza. The emergency of the poor. You must be careful for the emergence of the poor. The more the poor emerge, senga abavu beyongera mu nsi ne bagaziwa bafuka ekizibu erimwe ne bwo basende wazikola genuinely ne bwo wazikola otya naye bafuka ekizibu kyetubira tugamba bannaffe ababeera mu buyinza n'ababeera mu bifo by'obuvunaanyizibwa ti don't accumulate wealth on you alone ng'ate abantu abalala tebali bulungi. Chairman lya bukulembeze oba chairman linnya nga oli Mickey Wine Banjo Mani Bobby Wine nga naye walonda yeryo muna ekintu ekyo nkinyonyonde nnyo ekya chairman RCs wezajja Museveni yakawamba obuyinza abantu bayingira mu RCs resistance councils zakyuka bukyusa oluvannyuma ne zifuuka local councils ati ffe twatandikira eri mu RCs ne tufuuka bakiyamani b'abavubuka eventually local councils bwe zajja ne nfuuka chairman wa Count Africa. Count Africa zone eyo eri awo ekamwokya kyekikwaliriza okuyingira nembeera mukulembeze. Ensonga nno zaali nnyingi nnyo kubanga twalinga tulina okufuna security era family yabangawo nnyo
twali tulina okufuna security ebintu byaffe bye tukoze, twali tulina okuparticipatinga mu byobukulembeze n'okubeera nga naffe tubeera part of ebyo ebitambula mu ggwanga. So nenfuuka chairman. Eryo ne lifuuka erinnya ndowooza kyasinza ku bukulembeze obulungi. Obukulembeze waaliwo ne services wawa eri abantu. Bachairman baali bangi naye tewaliwo yafuna linnya lya chairman. Nakati bachairman bangi naye werikazeeko oyo aba akoze nnyo. Waliwo bachairman bazze baddawo nga babayita bachairman abo ne bakola ne business bazifuula chairman's place naye nga buli yajja agamba nti chairman Nyanzi yakoze business ngoli kasita abako chairman. Exactly. Oyo aba Nyanzi. So meetings nyingi era ze tutulamu kati bakubiza meeting ne bebuuza babogera ku chairman Nyanzi oba ogera ku chairman akubiza olukiiko. Naye nga kyava ku bukulembeze bulungi. I remember emisango mingi nnyo gyali mwangu okusalibwa. Mukamu okyawo nga bampita ne tugituulamu ne tugimaliza mu buntu. Then bampitanga ne mu kumpi mu Kampala Central wonna nga ngenda n'emmenge eyo mu meeting zaayo ku miruka ne tusala omusango ogwalema. Ate nafubanga nnyo emisango obutajambusa nga ngifuula community based cases era nga mmanyi n'okugaba ebibonerezo ku bavubuka obutabatwala mu makomera abakoze obusango butonotono. Ne bakola service eyo ne bafuna ebibonerezo bakulongoosa kyalo bakolera luguudo oba kulima kugogola luzzi kugogola myala. Ebibonerezo ebyo nagabanga nga mbawonya nnyo amakomera kubanga sometimes abalamuzi baalinga tebamanyi ddala ki kyavuddeko ebizibu abaana abamu okulwana n'ebintu ebimu okubeerawo. So era bwe wava n'erinnya lya muntu wa watu. Kubanga waliwo Abaswahili omwami nasala omusango gwabwe bulungi gwali gulemye n'amaizi agamba oyika omuntu wa watu. Era okuva lwe bava ku kyalo kyange ne bagenda erinnya ne lisigalawo nange nendyegomba okubeera omuntu w'abantu kintu kirungi. So obukulembeze mu social sciences batuyigiriza nti omukulembeze yenna avudde ku level ya LC1 aba amanyi bingi nnyo aba n'obuvunaanyizibwa abeera initiated. That's what they call being initiated. So I was initiated into leadership. Kyolaba ebintu bingi nnyo by character mbamanyi kyekiddirira engeri ate gye nafuna omukisa nenengerako mu byobufuzi ebirala nga mbadde mbiraba. Omuntu asobola ye chairman omuntu w'abantu. Nyanzi yoyo gwe twogerako tuyingire Nyanzi avudde ku level ya wano mu kusala emisango gino. Nyanzi n'amanya nti kati nina okweyongerayo waggulu mu byobufuzi nti kati nina kangende nkiikirira abantu abatali ba kitundu kyange. Wava ku bino erinnya bye lyakala n'ofuuka chairman ow'amaanyi nga bakuyita Emmengo bakuyita wano ogamba nti kati kitegeeza nsobola okugaziya obuweereza. Ekyamazima buli lwobeera mu kitundu oba weetegereza embeera egenda mu maaso naddala mu byobufuzi bigenda mu maaso. Ekisooka tujja tusikira ebyobufuzi by'abakitaffe kati ng'abaana bano ewange ewaka kizibu nnyo omwana obutabeera wa national unity platform. Era ebiseera ebyo taata waffe ne jjajjaffe Walakira baali balwanyi. Jjajjaffe Walakira yali muyeekera, mukulu waffe Sentamu yali muyeekera, ate nange nabukolako. Life yange nebadde mpanvu. Walako ne muyeekera. Baliko bakadogo. Katonda yantaasa butaasa ndowooza bwe nafuna obulwadde ne bantwala mu ddwaliro maama najja nanzibayo nandeteno. So nesisobola kumalako na basajja abo ne watawo akasale akatonda era ne bawamba. Naye Democratic Party kyali kibiina kya jjajjaffe kubanga y'omu ku founding members. Kati of course twali ba DP nawe no mu Kampala. Okutuusa DP lwe nagivaamu kubanga ebigendererwa byayo byali tebikyajja na mulembe guliwo mu kiseera kino. N'ennwana y'ekiseera kino nenzija nga nkyusa ebyobufuzi okusinziira nga bwe nalabanga political environment etambula.
era nze sikyejjusa kubanga nze njega abantu nga mbayigira n'ebyenjawulo mbeera neeyo gyolaba nti ebyobufuzi bize binkuliramu ate nange nga mbikuliramu nga mukulaŋŋanaawo exactly n'abantu bensanga ab'enjawulo buli kiseera osanga abantu ab'enjawulo twava mu Democratic Party tusalawo fe abamu tugende wayingirako NRM ebyo bipya nnyo twogere emabega wali eri ne tuvaawo tulwanirire ebibiina by'obufuzi enfuga ebibiina ebingi political pluralism eventually nesanga nsinkana n'emikwano gyange Basadamu Gayira Bakawuma Digo Nesono Chegere Basekabira tukwatagana nabo we are in camera kati tukwatagana ne Basekabira tutandikawo national MRC Multi-Party National Referendum Committee nga fe twagala ebibiina by'obufuzi biteebwe ebiseera ebyo Democratic Party n'ebibiina ebirala byonna byazira tugamba katufune simbo tugende mu maaso n'olutalo olw'okulwanira ebibiina by'obufuzi so olwo nga muva ku ki anti bano abebibiina ebingi ebirala bagamba nti ate bajja kuparticipatinga kubanga ddembe lya buntu nefe nga tugamba nti bo balinawo ebyabwe ate nga bagamba balina element of truth in them nti ebibiina by'obufuzi tebirina kubibwa kalulu ddembe lya buntu okubeera mu kibiina ky'obufuzi naye nga ate constitution yegamba tulina okugenda mu referendum abantu balina okugenda mu referendum basalawo bakkirize nti bibeerewo basigale mu mugendo kati ffe twagamba nti mu Uganda okuzira tekukola tugende tulwanyise abasajja bano tukomyewo ebibiina by'obufuzi era batuwangula naye nga ffe twakola statement eventually Museveni ate ebibiina by'obufuzi olw'okuba yali ayagala okwettakkuluzaako banne abaali bamuwakanya nga Dr. Kiza Besigye Bawini Byanyima Baeriya Kategaya kati awo n'agamba nti tubaleke bagende kati ebibiina by'obufuzi kati nakyi-influence nga mu 2005 n'ate ebibiina by'obufuzi ekitegeeza singa bano ba Dr. Besigye Bawini Byanyima baani Baeriya Kategaya baali bakyatuula mu kimu ekiseera ekyo ne General Museveni multi-party system yali tagizza ye yamanya nti kati ekiseera ekyokubawona kituuse let us get rid of them eyo statement gyakola n'abagoba kati ebira problem gyolaba kati nti ebibiina by'obufuzi abikijjanya teyabita mu mutima mulungi kubireka kubeera independent kubanga yasigala abisokoola kibolaba nakati abisse mu mutima ogusingayo okuba omubi yatta ekibiina ky'FDC mu ngeri yakiseemu ekibiina kya Democratic Party olaba kyeyakikola UPC olaba kyeyagikola akola endagaano ezitazimba ekibiina kyabufuzi kiri ne mu nsi ezaakulaakulana omanyi engeri omugaso gw'ebibiina by'obufuzi ebyo nti bivaayo ne bibeera ku opposition ne biyamba ensi ogenda mu maaso nga bicekinga gavumenti ne wano ffe bwe tucekinga gavumenti emigo gye givaayo tiagasi na buli kintu ebifaanako bityo mu nsi ez'ebweru ekibiina kiyinza okuba nga kya Labour Party oba nga kikola ku bya bulimi naye nga bwe kisituka okwogera n'abali mu gavumenti bawuliriza nti era ne batwala ensonga zaabwe nyenkulu ensi neetereera ffe wane waffe it is the reverse omuntu yina kasa agamba nti wano mukoze bubi oyo bamutwala nga mulabe enkola gye ndowooza nti eri primitive twogere ku buvunaanyizibwa bwakuweebwa mu kibiina ky'olimu kyewayingiramu abiri NRM biki nga biwedde roga kati nyingira National Unity Platform obuvunaanyizibwa oluvannyuma lw'okuzuula
life no ona tebadde nnyangu. Omuntu abadde andabira ku bba yayinza okulowooza nti obulamu bubadde bwangu. Obulamu tebubadde bwangu n'akamu. Nze buli kintu kyonna kyenkola nkiteekamu omutima gwange. You see, nga tumaze okutambula olugendo lwonna lwonna nkizuula nti ebibiina biriko obuzibu obutajja kukola ki? Obutajja kukoma. Kakati bano bwe tuba tuli nabo mu NRM wano tulowooza nti ffenna tutandise okucelebratinga nti ebisanja biweddeyo. Tugenda okulaba ssemateeka influence yonna gye baakozesa mu palamenti n'ekyusibwa ne bajjawo emyaka ebisanja ne bivaawo term limits. Omukulembeze wakufuga ebisanja byonna. Kati ffe abalina okwesunga twalowooza nti nno omusajja ono katumutegere ku myaka giweddeko. Era ne tutandika okutunuulirawo mu bakulembeze ab'enjawulo. Tutunuulidde ba Gilbert Bukenya, tutunuulidde abakulembeze ab'enjawulo. Olwo nga tetunakulowooza nti waliwo n'abantu nga Bakyagulanyi n'abalala. Nga ffenna tulowooza nti nno omuntu nti kale emyaka ginaamusalako awo tagitayitawo. Ffenna katugende mu maaso n'obukulembeze. Oba oliawo olunaku lulitya nange neŋŋamba nti njagala entebe eno era nengitwala wa member of parliament obukulembeze obw'ekikula bwekiti. Naye eventually tugenda okukola amagezi nga alese ebbiru mu parliament nga byalinga ebyokugeegeenya. Wano buli kimu kibadde ng'ekyokugeegeenya nga bagamba nti egirimiti egenda kujja. Baagala kuteekawo etteeka balikyuse. Yali article akawairo 120 bba akakyuse bajjeko emyaka omuntu asobola okweyongerayo. Tebabulwa nsonga ze bawa ng'avuganya oba oli wa 16 osobola okuvuganya oba oli wa 9. Tebabulwa nsonga era nga bw'omanyi omuntu wakwata bayibuli n'agitaputanga bw'ayagala n'agikusanga bw'ayagala. Nabano tebabulwa nsonga gye beekwasa ne bajjawo. Nze kasa bajjawo emyaka nomanya kaweddemu kasa bajjawo ku myaka nemanya nti tekyali nomanya tekyali chance yonna. Fortunately omuntu andi ku lusegere atandika okufuna interest mu byobufuzi. Naye ngera nange nali nalaba dda nti omuntu ono Katonda n'atuyamba nakkiriza n'ayingira mu bintu bino asobola okutuyamba n'avuga ensi for some time. Wali walaba ki kategeeza ki nti gwe eyatambula naye wali wamulabamu akantu? Nalabamu emikisa mingi nnyo. Eventually nakkiriza ate Katonda n'akola ebintu byonna nga yabikola. Ekyaddondo ne wabayo vacancy ng'asobola okuyingira mu political space yojja bikipayinga. Ebyaliwo sijja byogera naye ne tufuna omukisa n'agenda mu parliament. Wagenda mu parliament tutandika ffenna okufuna ekirowoozo ekyokuwanika national flag buto. Twagirabanga revolution etandika raising the national flag. Tewali budde bwa kugenda mu nsiko ojjako mu 7 tugambye togikwatako yagamba ngikwatako. Tuyingiza Kyagulanyi mu parliament n'akolera ddala ebintu ensi byali yeetaaga mu kiseera ekyo. Abantu ne basituka ne tuddamu okutambuza enkyukakyuka buto nga tuboneka bendera y'eggwanga. Olwokomyawo kali olwo olugezigezi olukomawo luli muto ebibiina by'obufuzi ebingi. Kati kino kikomawo ogamba katulina era kuyingira mu revolutionary endala. Revolution ate kati eno yalinga movement kubanga kiri Museveni yetayisobola kuleeta bibiina byabufuzi nga takyayina moral authority no dust ereeta bibiina byabufuzi eriyeyisiza. Ekintu ekisingira okubeera painful kwe kuba nti nno abantu abakola ssemateeka beesiga omusajja oyo. Kati it is upon that trust that we made the mistakes. Abantu bakola mistakes ne batasiba natti ku buwayiro obwo ne busigala nga bwangu nnyo mu ssemateeka okukyusa. Kakati bino byonna ebize bibaawo bamugisha muntu bakiza Besigye Paulo Semwogerere bonna babeera disappointed nti twatula n'omusajja netugamba tukoze ssemateeka labwazze akyusa nga yeyambisa resources kubanga yajja tayina yadde 10 essente zakozesa zansi ebintu byonna yabisangawo wano. Owulira President Museveni has been a disappointment to this country. Kubanga buli muntu yenna yamulabanga ng'agenda okubeera taata w'eggwanga lino
ng'ekisa kigenda kuggwako era nakyogera nako nti ekizibu ky'abantu abafuga Africa kuleberera mu buyinza n'agamba nti after 75 I will be going away out of power. Oluvannyuma lw'emyaka 75 abakugu mu byobulamu baga nti omuntu aba takyagira bulungi. Ye kennyini naye is a very big disappointment. Kati ffenna twalowooza nti entalo ze twalaba nga abantu balwana okuva mu 1962 ezimu nga twazisomako busomi endala twazirabira ddala ffe ffennyini tuziyitamu ne tudduka nga musula wano nze nasomera mu masomero 12 mu primary nze era nebaza bakadde bange mu lutalo nga bafuba ne bakufikisinga mu kasomero oleme kumisinga kusoma ne bweba ebintu bisoma tebiyingira naye nga gy'oli olina bisoma kati ye background ya feria zaffe ne mu bulamu bw'okwennyonnyolako twayita mu bugubi obuyitirivu background yaffe academically yali bwetyo akati ebyo byonna nga tuyiseemu tukola ensi empya naye yajja wano akyusa constitution muno kankubulire constitution gye bakyusa tekyusiza mukulembeza okuva lwe yabeerawo constitution gye bakyusa tennaba kuweebwa yo kenyininyini tennaba kuoperatinga ku testing wanti emazeeko ebbanga bweriti ne bagitiginya kati eyo disappointment nene nnyo obwesigwa bwamuwa makiyu abaana ababeerawo abakula mu kiseera ekyo kyofugiramu emyaka 4 ng'obaddewo prevailinga obadde mu lutalo lwa myaka 5 ofuze emyaka 38 kati emyaka nga 43 yabadde ye kenyini nga yakutte mu bintu yabikontrolinga abaana bakulira mu kiseera ekyo baba kuyigirako nnyo nabo yensi gye batwala bwe balowooza nti ensi eri bwetyo kubanga bakulaba nga gwe nga Victor obanga omuwanguza wangula abantu bonna bonna naye ng'engeri gy'obawangulamu eringa y'amaanyi ya bufere yakuwaganyala yakupangapanga yakuvandula kati nabo abaana abo generation eyinza okukula ng'erimu obuvanduzi kati gwe mulimu omunene gwe tulina ffe abakulembeze ffe abakulidde mu nsi muno okukyusa abantu balage nti no civility can prevail oba obugunjufu busobola okubeerawo mu bintu noyogera ekintu nosigala ng'okibeerako era osanga baga nti that is what politics means yamuyiyiza yamukubya akalulu olaba abaana bonna bali mu NRM tula nabo mu talk shows balaba ebintu by'oboogera byonna byakiyayeyaye biri awo kulimba kuseka kugamba teboogera mazima kati those are the effects okubeera mobilizer saabakunzi mu Luganda chief mobilizer saabakunzi wa NUP n'ekibiina kivuddeko mangu tukola national unity platform eyo ekikyogera tukijjako oluvannyuma bwetuva ekyadondo twesanga era mu katu kubanga ffe twali tuzenga movement obanga ekisinde omuggundu ogenda okukyusa obuyinza yawe twatambuliranga kubanga ebiina by'obufuzi n'ababikulembera nabo bali batu disappointing ebiseera nga temukiriza mbiina byabufuzi exactly naye tugenda okwetegereza nga tulina okubeera constitutionalistic tulina okubeera nga tugoberera ssemateeka eyo okubanga yakolebwa mu mutima mulungi nga mulimu ebirungo bye tusobola okuggyemu ne tubikozesa nga okuba ne political establishment oba okubeera ne political party tugamba naye ku bibiina ebiriwo Museveni tajja tukkiriza kukola kibiina kyabufuzi era bwona okiprocessinga bajja kiremesa. What do we do? Now we started looking for those who were owning political parties obwo butonotono tugamba nti let us look for someone okusinkana muze ekibalama tugamba nti olumale mumaze okutuukirira DPF DC CPJ mabiki obeyo temwatawaana fundamentally ebibiina ebyo byakolebwa ku musingi kati okugeza UPC yakolebwa ku musingi guli ogwa amawanga nti kati abantu bano aba Buganda besettinze balwanyisa UPC eyawamu yeggwanga lyonna kati nekolebwa ng'eki kigirimu nnyo
nga nsosoze kugamba obangeze kulwanyisa nga wesanga eri associated nnyo n'obu protestant ebintu ebifaananako bwe bityo nga TDP eri associated nnyo n'obukatuliki n'obuganda nayo yalina ebizibu byayo ebiri fundamental nakati abagiwagira osanga nga ebintu ebiba bireyizinga bwe boyogera nabo kati ate ne UPC nga erina ebizibu byayo UPC n'obote balwanako beni kiwanuka bikoze bitya ate ne FDC nayo nga yatondebwa ng'olutalo lwayo luli ku NRM nga kiwayi kiri nti mwagamba tujja kulya ffenna naye nga mulya mwekka obutakkiriziganya obwo okwerwanako reform agenda nga kyajira ku reforminga Museveni yekka n'abantu be naye ng'ate tulina obuzibu bw'eggwanga lyonna okutwaliza wamu kati nga tulina okukola ekibiina ekipya ekikwatagana ne generation ekikwatagana n'embeera eriwo mu kiseera kino a revolution once again because twakizuula nti revolution ye twanoonya bajjajjaffe gye banoonya emabega eri teggukanga era kyobola kubona tewali yali awangudde ne Museveni yennyini tawangulanga kubanga is still embattled is still fighting up to now at that age yandibadde awummula mu birowoozo nti eggwanga ndituusiza wano naye akyalwana era olaba kati alwana ne mutabani we I suspect oba alwana ne banne kati oyo akyali mu fighting mode netugamba now let us form a party lwakuba kati party yaffe abantu bagajonoona okukivuula nti tulwanyisa Museveni yekka tulwanyisa Museveni n'ebyakola mulwanyisa Musevenism exactly nebyakola si yengo omuntu yekka naye nebyakola neje emirandira gyasimbye egyobusosoze egyokutambuza ebyobufuzi busosoze egyokutambuza ebyobufuzi mu kwawula ow'ekibanja ne Land Road ejja okukola social class abalala n'ababagaggawaza nnyo abalala n'abavuwaza asobola okusigala ng'afuga egy'okugulirira abantu babeezaawo mu kulwa sente zokka nti relationship yaffe erina kubeera ng'egulwa bugulwa na ssente ey'okulowooza nti n'ensi bwetabaamu magye nga ge gafuga kugamba ffe tulowooza we want to demilitarize the politics of this country tujja amagye mu byobufuzi tugateeke ku bbali gabe nga gooperating emirimu gyago ng'era galagiddwa omukulembeze alondeddwa abantu to restore civilian rule nti balonda omuntu ddala okukyusa obukulembeze omulundi ogusooka obuzza mu mikono gy'omuntu alondeddwa abantu kati nno byebigendererwa ekibiina kyaffe era ekibiina ekyo it is a platform it is a platform for every Ugandan national unity platform ebigambo n'ebyo bisatu biri very strong mu kiseera kino osanga walibaawo ekibiina ekirala ekirijja mu byenkulaakulana bikoze bitya naye kati essaawa eno tunoonya nga tuliwamu ensi tugikyusiza to own the country back okukomyawo ensi neebere yaffe nze naawe nga tweyagala mu nsi yaffe nga teriyo bakulu nti abakulu bagambye abakulu bagambye above tetumulabanga abaana b'eŋŋoma kati ensi ne mugifuula nti erimu abaana b'eŋŋoma ebyo twabigana kyobola batukola nnyo nange nempanika bendera y'eggwanga nemanya nti nange kati wano nsobola okwagala eggwanga lyange owulira nenkolaya neŋŋamba wakiri nandizimbye akayumba akali decent nendaga abantu bano nti kitegeeza nti nno baatuwambira ddala netugwawo era kati gwe mutima buli munnayuganda gwalina okuba nagwo anti babeereyo ne bagamba babeereyo ne bagamba nti mugamba gavumenti ebafuze bubi naye nga munnange teri muntu resources weziri wano mpitirivu waliwo emirimu gyensobola okukola nga ne Museveni tamanyi ate nga sibbye ate nga nkolaganye n'abantu social networking nenkola emirimu gyange nenvuga emmotoka yange neŋŋenda kubanga ebisanyizo byonna mbiyina ebimpisa ku luguudo nendeeta omusenyu gwange nenkuba amatafaali gange nenkola emirimu gyange you can't deny me that right nenkwata mukyala wange netukola embaga nempasa nenzala n'abaana ebyo Museveni alinga alowooza nti no abantu abamu balina obbikola abalala tebalina bbikola kakati omusajja gundi yawandiika bamuyita Lubongoya yawandiika akatabo atali ono Lubongoya waffe nateekako Pax Musevenica naye yali annyonnyola ekintu kye bayita patronism
patronage omuntu neo-patrimonialism abantu okuba nti nno bakola family ne bakola ka patronage sente ziyita mu bo paka wansi ku ground baradisi bani paka ku ye ng'omuntu sente nga zitambuliramu eyo line kati ebintu bino birwanyisa ne tubibreakinga ne tubimenyaamenya ne bikola ki ne bivaawo olwalina okusomoozebwa ki kwe mufunye mu NUP okutaalengererwawo kwe mugamba nti okusomoozebwa kuno okututomedde tetwakweteekerateekera kakati munnange weekanga embeera ekupushinga okugenda wuujja ekisooka okusomoozebwa twakufuna mu ngeri abantu gye bateekeramu ebyobufuzi kiri kye nakugambye nti Museveni aleese abantu okulowooza nti ebyobufuzi kulyamu kati weekanga nga abantu abamu bazze batwegasseeko nga balowooza byakufuna bufunyi tudduke era abamu tebalwawo genda okola nga tebakyalabika abamu bajja nga bazze ku mugano jasi ku bya bulijjo abalala ne bajja okufuna ebifo okufuna ebifo bakole ki bayitiremu awo nabo besimbewo era obalabye oluvannyuma bakyuka lumala okumuwa ekifo kino ng'anoonya Museveni waali era bali mupya abamu obalabye kati eyo challenge nene nnyo nti abantu baffe beerabira mangu wajje tuvudde beerabira mangu ne balaba nti abantu bafudde bwe batyo okukola achievement y'ekibiina kino kituusa wano beerabira mangu mpozi n'ekirala abantu baffe balina okuyiga ebyobufuzi balina okuyiga enjawulo wakati ebyobufuzi ebiri violent n'ebyobufuzi ebiri non-violent ebyobufuzi ebiri violent eggwanga mulijja ne baliwamba oba ne wabawo ku ne mulwana oba ne wabawo insurrection abantu ne bakola civil disobedience ne bakwata obuyinza kati eyo nkola naye mu nkola eri non-violent mukwata mutendera ku mutendera ebimu byemulubira bigenda okutuuka nga awasinga mwagonzaawo dda nga kati twafuna abamemba parliament tuli ku opposition tulina lead of opposition tulina ba mayors mu bitundu ebyenjawulo ekyo tulina okusigala nga nakyo tukipasuuyinga ekitegedde so zizo challenges ezimu ku challenges zetufuna olwaliro bw'otunuulira National Unity Platform entambula gyetambulamu nebyetuwulira ebyobufuzi omanyi bitusanga gye tubeera ne bitugwa mu matu nja kubuuza ekibuuzo kino kubanga oli ku top leadership ey'ekibiina ne mu revolutionary oba mu revolution gye tulimu eggwanga okulaba nti likyuka mu ngeri yonna nga chairman Nyanzi ne NUP, are you ready to battle the project that is coming behind you? Why are you not open? I mean, be direct and tell them which project are you talking about? Muhozi project. Kubanga ejja already yabayingira mudda tebasensere balye bayita buli luuyi. Are you ready for that? We have encountered many problems, maneuvered and succeeded. Ebimu ne bigaana naye nga with the time bijja kutuuka tubirivule. Iyo project emu neesaaga agyogerako kubanga yeetaaga okustadinga yeetaaga okustadinga ekisooka it is impunitive to see Muhozi pursuing presidency nga kyali musirikale. Olaba nti ne bwaba akoze kisinde ekyo kituwe ekya Piero yo ne bwaba akoze ekibiina kyabufuzi ssemateeka temukkiriza. Kati ebiri byebinagambye nti Museveni is a disappointment. Obubonero bwakuba nti nno okulembedde ne tonakyalinze bakulembeze. Tanakyalinze bakulembeze
then you can see the emergence of his son. Kisuubirwa nti yamuleeta, abamu bagamba si yamuleeta. Kati ffe kye tulina okukola kubeera steady. N'abo be tuli nabo ky'oba olaba tulemeddeko nnyo ku nsonga ya kunga. Okunga abantu baffe babe nga ever they are alert. Nga bwe balaba ekiddako. Ekirungi ne mu bo bennyini waliyo omuliro ogwaka. Engeri gye bakwatamu ebintu. Owuli abantu nga Kayindo Tafiire yadde tatera kuyimirira ku bigambo bye n'abantu abalala bonna from within the system. Waliyo omuliro ogubumbujja era ffe kati tulina kweyongera kubeera ready. So ekyo kintu oyinza okiraba nga blessing eri regime eno naye nga it is a problem. Kati ate ekyo kibuzo ky'obuuzizza bwebanga waliyo problem eyo eya project bikoze bitya tetuyinza ffe nga Bannayuganda kutuula bbali ne tutunula butunuzi. Tulina ogyetegeeza kubanga ebiddira byonna bikwata ku ggwanga lyaffe. Bwe bameesingapo ensi ffenna tubeera mu buzibu. Now that sense of entitlement gye baagala okuddira eggwanga libeere monarchy, you know, acquiring presidency by succession, enkola eyo ogiraba nti nno eri very primitive. Kubanga bo balaba nga kiri automatic nti bwe kityo kirina okutambula. Kati baafuna kye bayita sense of entitlement ku ggwanga. Ocommunicatinga bulungi ne Honorable Mpuuga, Commissioner wa Parliament. Eyo ngo tuseeyo mangu. No mbuuza kiseega wa. Ozajja kamubuuze ndabe oba bali mu good terms. National Inter Platform ekoze achievements nyingi nnyo mu kiseera ekitono. It is still a young party. Yeah. Very young party. Bannabyabufuzi ffe bakulu ku kibiina kino. Ate ne bannabyabufuzi abalala abalimu nga president waffe babadde bakola bukulembeze gye babadde nga mu fire base gye banyooma n'ebintu ebirala ghetto. Ebyo ebintu ebitera okunyoomebwa muyimbi. Kati okunyoomebwa engeri gye banyoomamu omukulembeze oyo obunyoomebwa bwe tebusobola kugenda mulundi gumu. Alina okubeera nga basurprisinga every now and then. Right now yakamala okufuna awards zafuna mu nsi yonna. Bakulembeze batonna bazifunye wano. Naye asutinze waggulu. He is more secure. Si ye muntu gw'omala gakwatako n'omanyiira mu maze gamukwatakwata. Ensi yonna esituka. Kati kyakizimbye. Ontegeera bulungi. Ennwana yakyuka. Tetukyasigala kusigala nga tulwana ennwana eri eyokwata emmundu ne mugenda muyiwa omusaayi ne muwamba. Ebyo byadiba. Okweyiwa ku nguudo kisinzira. Ekyo eyo insurrection eba out of pain abantu nga basituse ng'obusungu butumbidde. Eyo ekyaliko tosobola gisuula muguluka. Naye kati nkuzzayo ku kibuzo ky'ombuuzizza. Ndi philosophical mu kiddamu. Kubanga njala nkutegeeze nti ekibiina kino kikoze achievements nyingi. Bwe twali tuva ekyaddondo bantu batono abaategeera omulimu gwina okukolebwa mu ggwanga lino. Era abantu batono abaalengera wagye tuyinza okutuuka. Ompulira bulungi? Omanyi n'okulwana obulwanyi okutuuka ku level ey'okunenya. It is an achievement. Ekyo kiri eri mu conflict theory nti bwe mutambula mu bulamu n'obeera n'omukyala nga towulira nko ddoboozi lya bukambwe ne mwangala emyaka 2 manya muli mu buzibu. Anytime she may explode like a volcano. Ne weebuuza ate bwa explodinga nga tamanyi busungu we namukontrolinga tazikiza muyinza okukanga mwabukanye. You know, kakati we have lived, for me I have lived long enough in the politics of this country to know the steps of a politician. Buli kintu kyokola nze mba nakulengedde dda wali wajogenda. For a younger party like a national inter platform tulina okubeera very careful. Yeah. Obutalaga divisions, obutalaga buzibu nemba ofunye obuzibu bulina kukwekebwa omulabe n'atabumanya.
kubanga kati abantu abasinga okupromotinga ekyo ekibuzo ky'obuuzizza ba NRM olaba abatamera emirundi baani be babyogerako abantu abafa abagala ekibiina batya nobbikonako kyolaba president waffe asirise secretary general asirise spokesperson asirise deputy spokesperson asirise abantu bonna basirise because we don't want to show any dissatisfaction of a leader fena tulina kubeera nga tulaga ensi tuli basanyufu ne bwe tuba tetuli basanyufu for the good of the party ne bwe tutuula ne tulisortinga tubadde ne challenges nyingi mu kibiina abantu babeera ne challenges mu kampani mu malwaliro neyo gye bali balina disagreement no naye tebavaayo bireeta mu mawulire so ebintu buli kintu ekigenda mawulire kireeta obuzibu era ndowooza nti era buba bunafu eri mmwe ebintu obikkiriza n'ebifuluma mu mawulire obunafu obwo bwennyini bwenjogerako kyoba olaba negendereza bwe mankuddamu ekibuuzo ekyo ebintu tebiggwera ku street naddala ebintu ebiri very sensitive eno central region twagijja wala okujja ogiwangula ogituusanga bwe twagiwangula n'ebitundu byonna ebigirimu si kitundu kimu kyokka kyekibaamu obuzibu olaba omukulembeze waffe engeri gyakwasaganya kagabo paka yero yatulira yatamuddangamu kigambo Lwanga wali owuliddeko president waffe ngadda mu Lwanga so sometimes silence is very powerful wabula ate ekisingadde obukulu Nyanzi ng'alina obuzibu jangu mu lukiiko olw'omunda tulina ekitebe ekirina space wetutuulira wetuparkinga nga musobola n'okudda mu kasolo ene mwevuma nga teri amanyi nti mwevuma wetusobola n'okwebaka kunga ng'eresa obuzibu nti abange nno okuli abakunga beeno muyite mujje mubakwateko nze ngoberera order naddala ng'omuntu mukama wange mu kibiina ndi loyo nze ndi very very loyo era nsitukirawo mukama wange ne ba MP bonna mbawa ekitiibwa bampita nti jamutereeze kunga yeeno kunga kitegeeza mobilization nze mukulaba okwange ye structure ekibiina gye kirinawo mu kiseera kino gyositula nti mujje tukole kino ne basitukirawo kunga yakoze omulimu munene yakola omulimu munene nnyo ku tour ya president we were sampling and you saw how those young people mobilized the masses across the country bwe twagenda mu western region ye baali bagamba nti wazibu mu eastern region mu northern region you saw how masses were awakened kakati ekyo kintu tosobola kukyogerako kukiyita kyakusaaba kukyogerako bwotyo ng'okyogerako bubi eddoboozi ly'ogwenga omukulembeze lituuka wala so politics walk street ono yeetaaga nga tulwana na Museveni butereevu fumita Museveni ebigambo owulira fumita abasajja be abakwata abantu baffe ne bababuzaawo tulina ebizibu abantu baffe bakyali mu abduction nga mulimu n'ab'e Masaka mulimu n'ab'e Kampala mulimu ab'e Mukono abantu baffe bakyali basibe ezo ensonga enkulu kati ze tulina okulemerako electoral reforms baleta olukiiko General Museveni lyakalonda olwabyabakama yaluzizzaako mu palamenti ebyo ebintu kati bitulowooza nti bibina okukwata ensomu babiro bino ebyaffe bitutawanya munda we can sort them out ebifo byetugenda okwesimbako gundi anesimbeko ne gundi anesimbyeko ebyo tubisobola bisorting out yeah now yeah party president Kyagulanyi Ssentamu Robert nga n'obukulembeze obw'okuntiiko ng'agamba nti abantu bonna abeesowolayo mu kaseera kano nga boogera ku by'okwesimbawo mu 2026 basaana kuweebwa kibonerezo mu ngeri ennyangu sigiwulirangako ng'agyogera ndowooza yiyo no nti bakola byabwe kigira ddala mu kamwa kajolose ennyonyi era statement eyo ekyali yiyo kakati ejja kugenda oyongera omubuuzo w'ekitiibwa nga kiraga ate oyo gwoyogerako nolopu waffe yes nga kiraga nti bonna mukadde kana abatimbe bantimba bipande nkunga abantu kaluka 2026 nti ekibiina kyo tekinnaba nanteekateeka egenda mu 2026 naye nga si kya bugunjufu okuvaayo n'otandika okulaga interest
nga ffe tukyalwanirira bannaffe abatannaba kuva mu makomera eri interest tumanyi tukigendamu enteekateeka ekibiina ekirina linda ekiseera kituuke ekibiina kiggulewo olyoka otandika okulwanira ekifo kyo kyolinamu interest si kikyo nekyolinamu interest ekifo ky'abannayuganda kubanga bogenda okuweereza nabo bakulaba engeri gyobadde osavinga bwe banakugaana ekibiina kikyalina enteekateeka y'okukola structures zaakyo kiveeyo n'omulamu omutuufu kakati ekikutwala mu lutaluulu kiki if someone is eyeing for opposition weeyise bulungi mu bantu oyinza okugenda n'oyogera naye mugamba munnaye ebyo lindako bigendamu tusooke tumalirize omulimu guno omunene yensonga neeyo so ndowooza ekyo owekitiibwa Lop oba spokesperson yali agezaako okufulumya nti ekiseera kigenda kutuuka mubeere nga mukola bulungi mu bantu muweereza abantu ekiseera kigenda kutuuka ekiseera ekituufu right time Buganda eri mu ngalo za NUP bweti etundutundu erya Buganda gwakulira awakening people and mobilizing abantu okujoininga nti banne ekibiina kyaffe kyekirina otambula kyetulina okukiririzaamu tulina nteekateeka ki Buganda egisigaza mu 5 sinakindi NUP egifune with 98%. Yeah, strategically ng'obeera okumobilizinga Buganda waliwo kye bayita okubeerezaamu otajja kigende ku muliro abantu abamu bagamba Buganda eri mobilized naye bwe twamala ogimobilizinga ntugifuna omulabe naye alwana gizaayo akola kyonna ekisoboka kakati kitegeeza sisobola kujja kukunga mu Buganda ekyo ne bwoba ofa otya that is number 1 naye strategically tusoose kumobilizinga bbali so that we can galvanize central region era olaba omulimu nze katono oluyi banzitira ekyenjojo nga nfaafagana nekkunga era western region twavaayo tugijjemu ekyamaanyi eastern region ebizibu byatumenya bitonotono tugezaako bisootinga northern region ne ku Sunday gyenabadde ne ku Saturday gyenabadde eddokolo netumaliza ntugende Busia so ekyo kitegeeza nti bw'omala okwetolooza eggwanga lyonna lyonna limatira wano kuba kuzanya n'akwagala abantu bawano babuufu nnyo naye omulimu omunene gwe tuliko bwe guli gweyogeddeko ogw'okusaba bannabyabufuzi basooke balirakisinge ekiseera kijja kutuuka ekyo ebyobufuzi bwemu yegiyigiise nga bwayagala ate bajja kufuna sapooti yaffe naddala eya pulezidenti oli abuuza nti kati tuba tugamba tulirakisinge ebiina ebirala byo bimobilizinga kakati ate nga nkugamba kukunga mobilizing nabo olaba bali tebanagenda mu bumyufu beeraliikirivu era n'okulonda kwonna bakuyimiriza olw'amaanyi ge twaleeta agakunga bayimiriza obululu bw'abakyala LCs babeera bazongerewo buli kiseera tebali redde banoonya bafuna envumbavumba banabba obulungi balyoka bakateekewo naye naffe kati tosobola kuyimiriza kunga nga LC1 elections zizo zibeera zibindabinda buli kiseera tosobola kukola mistake eyo n'obululu bw'abakyala olina to strengthen kunga buli ku kyalo ng'olinayo abantu bameka 30 era mwe muyinza okuva abakulembeze kati obukiiko obwo mwabaladde obubukola buli wamu abalala babukola abalala bakyabukola ekibiina kyeyongera amaanyi ogenda kakati nze ndabira ddala nga okudividinga ekibiina si kintu kirungi kintu kibi nnyo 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 tulowoze nti omulabe yayingira dda ali kumpi n'emmeeza omulabe yali bwali twamusesebbula busesebbuzi ne tumwongerayo katugenda kwongeramu bwongezi kozi bw'oba oteeka emiyembe mu kutiya oteekamu ogenda luvannyuma ogenda naye guno oguliko akabulaaka kalabika kavundu bw'ojjamu ate oyinza okalongoosa kubanga that is judgmental gwe okulowooza nti gwe oli perfect nnyo oli mukyamu tulina kutambulira wamu nga twesootinga performance yaffe nga bannayuganda
eri ebyobufuzi bye mwaleeta biwaga nti enzannyo eyo gye wagambye nti twasalawo tuleete enzannyo eyaffe sitayiri eyaffe ey'ebyobufuzi bannayuganda tupafominga tutya bye mwogera babiwulira? Bannayuganda nga bawulira tebakyawulira bya sayidi ndala. Bannayuganda ebintu bye twogera babiwulira. Tuyinza okuba nga tulinamu obuzibu ne twerabiramu awamu abantu baffe ne babeera diverted. Muyinza okuba nga mugenda ku kintu ne babakwatamu abantu bammwe okubakyusa attention. Ebyo byonna ebintu tubyetegereza. Ate sijja kugamba nti tuli perfect. Along the way omuntu takoma kuyiga era tuba tuyiga. Era ebituli ne tubeera nga tubizibikira buli kiseera. So eddoboozi baliwulira naye ate kyetagisa okulyongerayo buli alifuna n'abeera nga alyongerayo. So akalulu bwe kajja NUP ekomawo mu kalulu? Akalulu is one of the alternatives. Ensonga y'akalulu eri constitutional. It is a constitutional right. Era nze ebiseemu ngiyita front line. Yemu ku front line ennyangu ey'okuyitako okutwala dictator. Kubanga that's when people claim their right to choose leaders. It's the way society can be transformed democratically. You see? Okulonda kintu kikulu nnyo. Nti abantu ekiseera ekyo ebanga festival. Atwaba kulinze nyambaga okukyusa obukulembeze wakolera ekyo. Ye right omuntu gy'alina ku mukulembeze. Owulira? Abaddewo okuteekawo mulala. Yengeri abantu gye basobola okufunamu abantu abatuusa ku social services. Kakati okulonda tosobola kutwala for granted. Era ng'oyagala okupima obugunjufu bw'ensi obupimira ku ngeri abantu gye balonda, engeri gye baweebwa omukisa okulonda, engeri gye beeyisa mu kulonda, you know, engeri gye tuteeka mu nkola ebivudde mu kulonda. Obugunjufu bw'ensi bwe babupimira. Munywanyiwo oba mwaduka ne mubeera ku mbirannyo olw'ebyobufuzi. Ani? Muhammad Nsereko yalangirira ntagenda kudda mu parliament. Ali mu kisanya ky'ekisembayo. Ate tumanyi gwe wabisanya naye mu 2021. So your press is now available. But now that is a personal. Ojjukira nagenda mu kooti. Namwewa amagezi ne negenda mu kooti. But I was consistent about going for that litigation. Nga kyenjagala kwe kukyusaako mu mateeka g'eggwanga lyaffe wetukwatagana okulonda. In fact nali njagala nakusaba singa nali mu parliament nga nagenda mu parliament nandisabye etteeka ly'okubba obululu mu Uganda lireme kubeera mu civil court zokka ligende ne mu criminal court. Nti omuntu wababbye akalulu mukubba akalulu mulimu okukyusa empapula, okukyusa diara forms, okubba obululu n'obuyiwa mu box n'obuyiwa mu bulungi, okuforginga. Kati forgery is a criminal offense. Stealing ballot papers, that is real theft. Owulira? Kwegamba ensonga ezo ng'omuntu bamukwatira nawe kasaba kakasa nti ddala yabbye obululu oba yakyusiza diara form ng'oyo bamukwatira bamusiba naye byonna ssebo babimalira mu civil court. Kubuzaabuza ani afunye majority buno obululu bwe babbye kituufu baakubba naye tebusatisfyinga kooti. Tebusatisfyinga kooti nti guwandiisize bakubbye butono tebumatiza nnyo. Tebumatiza kooti. Kwegamba ebintu ebyekiyaayeeyaaye kooti yo neebeera nga njaayi ekola bintu bya kiyaayeeyaaye ate nga bikolebwa abantu abayivu. Omuntu n'amala okubba obululu n'abula neyekweka naye ng'ekiro agenda ku TV olwokuba olina musavinga wakati wa ssaawa emu ne ssaawa 12 olwera ssaawa emu omulaba ku TV ng'ayogera n'abyogera nako nti kati ono agamba namubba biki byatutta omusango mu kooti kwegamba ng'amanyi obwo obujulizi n'obutwala naye olwokuba wabukwata ku ssaawa 12 ne babugaana mu kooti n'olikodinga vidiyo omuntu ng'abba obululu
ne bakubuuza wagirikodinga bali mumula bali mu bububba tewagirikodingirawa wagirikodinga saa mmeka okulonda kwaliwo ddi kwegamba ekigambo ky'okubba obululu nateekawo omusango ogwo gwasettinga president kubanga mu kooti zonna nze natambula mu waliwo kooti yasala ekyamagezi negamba nti omuntu nga yategeera nti nno bamuwaaba omusango mu kooti n'omusavinga by whatsapp oba omusavinze abeera saabudi aba amanyi so ekintu kyokwekweka nga bakulopya omusango ennaku 7 simanya ne ziggwako n'okola biki ekyo kooti yakisazaamu so nze ndi muwanguzi already olwekyo nti tugenda kukendeza obubbi bw'obululu mu Uganda. Ekyokubiri nali nesimbye ku kifo nali sesimbye ku nsereko owulira ekifo ekyo kyabannakampala abakironderamu member wa parliament nalaba nga asaanidde kusigala nga member wa parliament nesimbawo nempangula ebyatuukawo bisobola okutuuka ku muntu yenna naye tebyanjigula nnyo ttama nti ndyawo ndi feria byenkoze kati mukunga n'okumobilizing eggwanga byamaanyi nnyo ne byannandikoze mu parliament osanga Katonda bw'ati bwe yasalawo tusobole okutambuza ekibiina kyaffe mu mbeera eyo. Akasembewo nja kuva mu kubyobufuzi nzire eno ewaffe kapulaani kana akeryato eryato li ebyo ebintu twandikoze bingi nnyo senga ensi yaffe yali eteredde okusingaku wano nga ebyenfuna biri balanced obwongu bwange mu technical work bungi nnyo nze buli nyumba bukizimbe kyenzimbe nze ne planning era nze kennyini ndeta abantu ba structural details ne fashion nobaganze njagala kino I want a house which looks like this by the way nze teri kyesimanyi kukola kuzimba steel bending bricklaying oba watafali ebintu byonna mbitegeera kiki olina okukola mu foundation wotandika ennyumba erina kubeera nti ennyumba eyakalina foundation erina kwenkana etya ogijjawa zonna amadiisa gegalina okubeera position tugamba okuzimba kwo ewaffe it's like a culture nti ewaffe tuli bazimbi fenna ffe bwe mulaba ffekka wano tubatonye bulaba baganda baffe abala bonna abazimbye Egomba abazimbye Masaka balina n'ebizimbe ebisinga ebyaffe you know bayina ebintu they have built. Our father was a builder yali muzimbi era bugende kanoni gye yazimba ekyotera abadde musajja muzimbi you know nejjajjaffe walakira you know ffe tubadde very development naddala kintu kikwatagana n'okulunda tuli balunzi tuli balimi tuli bazimbi kati ebyo ebintu bisatu bijja bitutambulirako ate tuli basubuzi abaana ba ssentamu mulina ekyenjawulo oba kiri mu musaayi oba kiriwa buli omu waali ali blessed mu njogera ennyangu buli omu ali blessed oba kweyagaliza kwe mwelinamu oba kiki but buli omu buli gwotunulako bwati ali blessed ndowooza nakyo competition n'ebyokulabirako ebirungi naddala ffe bakulu baabwe tubadde batulabirako ebirungi omuntu natasalawo twakula tetuli balujuuju tujja kunsanga mu bbalanyi n'abayimbi bennyini olwamala okuyimba akasente kaabwe wano abadduka nga beebaka ewaka ku makya nga akubira essimu baba Fred yawo olabe wano nafunye bweziti tuzimbye tukoze bwetutya nga tunoonya ettaka omunga you know so essente zivudde nnyo mu kuyimba essente zivudde nnyo mu kukola mama yandi kano kenzije wano nkatuuze wali kati nno teri muntu atasobola kukola bw'aba nga afunye omukisa nekikugambye abantu abamu bafuna ssente tosobola kufuna miliyoni za ssente 5 n'ogenda mu bbala n'ovaayo ng'osigaza akakadde ka ssente manya ziba zitooleddwa n'akulaakula kati zinaazaala ddi essente making sure nti olya ku ssente neryanga amagoba
ate ssente zoyina bwe zisula n'omwoyo gwe gukola ki gusula. Ekintu ekisinga ddala obukulu essente fubanga nnyo labe ng'ozikolamu ekintu kireme kutuulawo mu myaka nga tekijjemu ssente. Kola ekintu ekijja mu ssente ezo zibe nga zizaala. Puteka ssente weetazaalire. Exactly. Oyinza okugeza oba ebintu nze ebyangu bye mbadde ndabirako mu bulamu. Oyinza okuleeta abazimbi n'oteekawo omusenyu n'oteekawo amataffaali n'oteekawo buli kimu kyonna naye ne weerabira okulekawo ssente z'amazzi. Ojja kusanga ebintu byonna biri awo. Abatambudde bagenze ne seminti bamutabudde bamutadde munya amayinja musenyu bamutabudde walya nga tewali mazzi. So making us sure nti no ekintu kyonna kyokola okiconcludinga push it to its conclusion. Ekyo kibe nga kiwedde ojja okwongereza olunaku lw'enkya. Ka compound nako gwe wakadesigninga kalookinga very nice. Bino ebintu munna ebintu byangu nnyo ate nze ndaba ebintu byonna badde tubimbuuza abasajja bakoze ebintu bali eyo. No, buli omu si buli alina compound asobola ogitegeka. Yensobola ki abamu agenda n'apangisa abakugu nti oliye munaye mutegesi wa compound yaje bali eyo oli mutegesi wa compound biki naluga nti gwe wekubira plan eyiyo nti nze nyumba yange oli ne wajjanga agenda kukola sketch nga njagala kino obange eryato nze njagala kino oba njagala kuzimba nyumba nge tulanga nefaananga limousine. Munnange no ne poloti z'omu Kampala nazo buli poloti eba ne shape yaayo. Enyumba abasinga bagizimba okusinza poloti nga bwekola ki nga bwefaanana ate neba nnungi nnyo. So nno munnange ebyo ebigambo byaffe ebimu biba tebisanyusa nnyo kubanga ebiseera ebisinga toyogera nnyo kusanyusa bantu obabulira amazima. Abantu b'e Kampala bannayuganda naye ab'e Kampala okusinga nga weesooza tulekerawo okulondera mu kukyamuka, voting people out of excitement. Ekisooka principle esooka kulonda muntu wankyukakyuka ekyo kyo tekikola ki naye tuteeka abantu etas banoonya abagwanidde tuteeke mu economics bakita misallocation of resources. Nono muntu daddango olaba asobola kubeera mu position eno ate n'omulondera mu position endala. Omuntu alina kubeera legislator nga mu kutaputa amateeka asobola okwogera obulungi ennyo mu parliament n'agayidinga naye nga bituuka mu service delivery ate si asobola nga oli abasobola okuteeka ebintu mu nkola people of action. Ekintu ekyo kikulu nnyo bannakampala ne bannayuganda awamu bwe tuba tuselectinga naddala baffe aba national unity platform tuselectinga abantu abashooting into positions batuyambe okutereeza ebifo byaffe naddala Kampala nga bw'omulaba yeetaaga ali so wanting yeetaaga okutereeza. Naye no ne kano sijja kalekayo kankagamba abantu eyo mu local government nga banyiivu olw'abantu be balonda ab'NUP kiki nti tebakola bye baba basubiramu tebabiraba. Abalala bwe bawangula banoonya visa agenda Canada na mu America ng'oli okuva lwe bamulonda talabikangako naye nga balonda nkyukakyuka. Yagira mu kiseera kyamangu nnyo naye enkuba eryokanga n'etonnya netulaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo. Kati ekiseera kino kitumala abantu kimala bannakampala ne bannayuganda bonna okutwalizamu okwa-identifying abakulembeze abanaabeerawo ku lwabwe. Abakulembeze tulina bangi nnyo so ng'ate ebifo bitono naye obudde buno kati butumala lwi sipiidi yali nnene nnyo yakizungiriza ne tufuba okulaba nga tufuna abakulembeze kati tufunye obudde obumala situwagala kuswala tufuna abakulembeze abanaatuyamba okuteeka ebintu mu nkola tukwane bannakampala tubeere nga tukolaganira wamu nabo okulongoosa ekibuga. Nze ndowooza nti nno ebintu bingi nnyo ebiyinza okukolebwa okutegeeza bannakampala okuteeka ebintu ebirungi mu nkola. Ekisooka obuyonjo obutandikira ku ffe ffennyini
ate ku level zonna omuntu abanga avuga emmotoka ya bbeeyi n'asendabiramu n'asuula akacupa mu luguudo obeere bulayo ekyo n'aswaza emmotoka exactly n'aba ng'atambula n'asumulula n'ayuza n'asusa kasooli ebikuta n'asuula omwala n'asigala ng'atambula ng'agenda ebikuta obisuulidde waani obu nno obuntu bulinga ng'obutono naye nga bwabuvunaanyizibwa kyova olaba kasasiro ajjula wonna wonna mu myala ebikebe ebiveera ne bijjula mu myala ne gizibikira n'olaba nga amazzi gabitwala ne bituuka ebwayise ne bizibikira bwayise n'abimba n'agabanyizaako kamwoki wali eno ku lusozi oba tofuddeeyo kakati ensonga eyo nkulu nnyo ey'akasasiro garbage collection mu kibuga eyo tulina ogikwatirawo mbagirawo first of all culture ey'okuteeka dustbin buli wamu ekyo mu nsi ezaakula buli wootuuka olaba dustbin buli wootuuka olaba dustbin ebintu mu bajja bijja babicycling akacupa ngaako maze okukanywamu okojjamu kyokajjamu kasuule mu garbage oba gisuula so kati ekyo kimu ekyokubiri nze mbadde nga njogera buli wamu ngambagamba nti omuntu obeera omukulembeze ekintu kyosooka okukola kukwana abantu nemusobola okukola bulungi bwansi mbabumu nemusobola okukolanga bulungi bwansi nemugamba nti every Saturday esembayo mu mwezi Kampala yonna mukeere muyonje nga mutandikira mu maka gammwe mufulume wabweru omuddo mugusaawe every Saturday esembayo mu mwezi eyo enkola twagirina ng'etukolera kati ekyo bwe kikolebwa ojja kulaba nga Saturday buli wamu wonna wooyita ate ng'abantu ne mubagamba nti bannange n'ebyokutambula musooke mubiveeko mulongoose wonna we muli wookolera oba woosula ekintu ekyo kigambo kiwulira bulungi bwansi bwati bwe yakolanga era obwakabaka bwa Buganda embiri zonna amaka g'abantu enguudo zayonjebwanga era zayoyotebwanga abantu babanga bayonjo simanyi buzibu bwe tulina mu kiseera kino ekyokusatu balandi road okupevinga empya zaabwe owulira kubanga balina obusobozi bafuna sente mbapangisa baabwe okugoba enfuufu eno kintu kikulu nnyo ekitta cameras ezo ebyuma byonna machines n'ebintu byonna wano mu Kampala nfuufu ebintu byaffe bikaddiwa mangu engoye buli kimu kyonna obulwadde butambulira mu nfuufu esituka buli kiseera kakati gwe empya zammwe bwe muzirongosa mwe balandi road ne muziteekako pavers oba ne muziyiwako cement oba enkokoto kiba kituyamba enfuufu obutasituka then kwoteekera n'okulabula ebitongole ebisimasima enguudo buli kiseera wano ne bakolawo ne basimawo ne bateekawo tamaka kati enfuufu netasituka bwe tuligoba enfuufu mu kibuga ojja kulaba obuyonjo buli mu Kampala wano ekirala okuperereza bannanyini bizimbo bisiga langi buli omu n'asiiga ekizimbe kye kubanga ofuna akasente siga ekizimbe kye abantu abatasize ebizimbe ne mubalabisa nga wayiseewo nga mwezi gumu kubanga muyise ebirango ku rediyo na buli wamu wonna abasiize obulungi ebizimbe ne mubawa n'ebirabo naye bano abatasiize ne muba nga mubalabisa kubanga lwaki oba n'ekizimbe mu kibuga nga si kisiga erangi kyonna ne kiguba ne kigegera ne kimerako n'omuddo eyo nsonga nkulu ensonga ey'okuna kwe kufuba ennyo okwegayirira bannanyini bizimbe bateekeko amataala nga bw'olaba nkoze siga bbeeyi nnyo ate tegatwala amasannyalaze mangi ennaku zino amataala agajja ga led gasola muteeke amataala ku bizimbe ekibuga kyakayaka n'ekiro nga abantu basobola okutambula nga balina security emala tujja kukendeza crime rate gye tulina wano e Kampala obubbi na buli kintu kyonna muteeke abantu bateeke ebizimbe amataala ku bizimbe kakati bwe tubikola butandikira ku sente ze muba nazo mu council oba eziva mu local government
n'ebirala byonna naye ng'abantu bo basobola okwekolamu omulimu okugulawo mukwano n'abantu ne mukola ebintu ebirungi. bwetyo bwe tutambudde kyeyampoza obugambo bwo obusembayo of course twagala nnyo okubwesigamya ku kukuza abavubuka obazaamu essuubi abamu bali eyo nkola naye ssente zite kali kewaŋŋambye kanyumidde nnyo toteeka ssente weetagenda kuzaalira ekyo kiri haramu oba tojja kufuna oba toyina batambula ne banywa ne batambula ne bapangisa naye ekisingiradde obukulu omuvubuka nga wezza emyaka 18 nga toli mu ssomero tandika okulowooza ku kukola famire bw'oba tosobola kwefuga kubanga ndowooza famire omuvubuka nga wezza emyaka nga 25 tandika okulowooza okufuna omubeezi kubanga okufuna omukyala kikuwonya ebintu bingi kubanga sente zospendingira mu bakazi nazo nyingi. Omukyala abawaka bwabanga alina okuba nga alina kyakola omukyala nga alina akantu kakola ka cottage owaka kakola akatonotono n'omuyiiza naawe n'oba nga olina kyokola kikutaasa bingi nnyo. Bw'otaba na mukyala ojja kuwalizibwa okukola mistakes nyingi nnyo. Awo nonyaba ne ba girlfriend bangi oba n'okusikirizibwa okukola ebintu ebirala ojja kwekanga nga ofunye peer influence y'abavubuka abalala bakututte obusente buspendi. Teri kintu kikulu ng'ekyo okuba nti nno olina obuvunaanyizibwa. Kintu okuba na buvunaanyizibwa ffe kitugayidinze nnyo n'okuwa abakyala ekitiibwa kubanga buli okozesa omukazi ono n'okozesa oli toba musajja buvunaanyizibwa ebiseera ebimu muvaamu n'obulwadde. Nze ndowooza nti n'obuvunaanyizibwa ono buwaliriza omuvubuka bukuwaliriza okufugira awaka noba nga olina okuddayo mu budde waka ate enkera n'okola n'omulenkera n'ona n'oyiiya obulamu. Naye kati n'abatufuga abali mu buyinza message gyembawa teri mbeera ya lubeerera nabo kenyini batandika okulowooza ku nsi yaabwe. Ebintu bye tubagamba bibayamba nnyo nnyo bandibadde bazuukuka mu bwongo ne balekera okulaba opposition oba ne balekera okutulaba nga abatujju batulaba nga abalabe batandika okutulaba nga abantu abayamba ensi kubanga teri balala bavuddeyo ffe tuvuddeyo mu kiseera kino ate balowooze nnyo kukuva mu bifo mwe bali kubanga ebifo ebyo si byabwe. Bino bibagamba nti nno simanyi n'okukwata obuyinza n'obunywereza ddala tebikola abantu kijja kuba kibi nnyo batwalamu ontwala embi ennyo. Problemu gye tulina mu bantu baffe abakola bizinensi n'afuna akasente n'abeera bw'afuna downfall bw'afuna okusoomozebwa setback n'afuna setback oba sente ne zikendeera agaana okukola adjustment. Bw'aba yali agenda mu kiraabu asigala agendayo mu kiraabu. Bw'aba yali luxurious ng'ebintu agenda mu supermarket n'agula ebintu byonna n'ebitalina mugaso asigala agula. N'ayagala asigale mu bulamu bwe bumu buli tamanyi nti nno enfuna ekendedde. That is one of the grave mistakes that people do. Bw'obanga ofunye challenge n'ogifuna bwoti olunaku lw'ogifuna tandikirawo okwekomomma kkiriza nti ofunye challenge okoze loosi oba bakubbye oba sente zikusaze oba emisolo gikoze kiti ddako emabega okendeze expenditure okukkiriza okwo nga kuzibu kyeya obe kubanga kasita osigala ku level y'emu level of expenditure ng'ate wafunye setback ojja kufuna ekizibu eky'amaanyi ennyo oyingire mu mabanja. Kati awo abantu basingira okugwa n'owulira nti gundi yagudde ayagala asigale ku kiraasi y'emu akozese sente ze zimu obulamu bwe bumu influence gy'alina mu banne ayagala alage banneiba nti akyaliwo kendeeza amafuta bw'olina akamotoka akatono oba ovuga oba osobola buukira booda embeera ng'etabuse buukira booda oba funa akamotoka akatono kosobola okutambulira kwegamba tuli okukkiriza nti kino kyekiriwo ekyo kikulu nnyo kati n'ekyo okiraba ng'ekyokusaaga kisudde abantu bangi. Ekirala ng'oyaba okupima omusajja omupimiranga ku maanyi g'akozesa okusituka bw'aba ng'agudde
omuntu nafuna setback ng'oyagala okupima amaanyi ge bwe butadda mu lamentation bwe mutadda mu kutya olabirawo nga yeekubagiza ng'emaanyi gakosa okusituka kati omwo mulimu nakiri kyenkugambye okweyambisa kyonna kyonna ekiriwo kubanga amaanyi oba toyina naye neweyambisa ekyo ekiriwo n'otatya abantu kutunuulira nze nfunye setback nyingi nnyo mu byobufuzi bakanziba obululu emirundi nga 3 naye nfunamu ekizibu lunaku lumu 2 onsanga ndi mu musenyu gwange onsanga gye naleka buloka nzijjukidde onsanga muloole nga neevugira nze kennyini kubanga nezisasula driver mba siziina nentandika okusomba musenyu nengatta space nengatta gap eyo gye mankoze eki mba siitya muntu yenna ne mu kibuga loole njiyingiza nga nziramu mu baya ndisero wange nga nziramu nga nkola emirimu gyange kubanga Katonda abakulaze nti nno ekyo tayagadde okola ki abakulaza amaanyi ge exactly nekino kisobola okuba kwata fukamira wansi wegayire Katonda nti Mukama kino kyontusizaako kati saawa eno ngenda kusimula ku kino mpa amaanyi mpa amagezi tujjukira nga twakava ekyaddondo ennyumba yali eweddewo nga twakava ekyaddondo bajja ne basenda ennyumba eno mu ngeri y'okuntiisatiisa abasajja b'enaalemu abo bazibu nnyo wano lwali lukwe lupange ntalo za ttaka nina neiba wange wano naye namuteeka mu ssaala bajja sizali ntalo za ttaka it was intended to scare me silence you and silence me sirika toddamu kuleta buvengevenge naye kyate kyanyongera maanyi so ennyumba eno sebo bagisendako wansi yonna neyiika nasemba okujja nga wali eri kugundi eri eyo eno by the way neyokubiri eno nga nti anja gikwata mpola mpola ejja kuggwa kati olwaleero yaggwa so bw'obanga wa investing awalala ng'olinayo akantu ke walala osigala olwana nako mpola mpola abantu babeereyo ne babuuza nti mu baana ba ssentamu kati gwe ng'omukulu ani yasinga ennyo mufaanana ani yatwala embeera ze kwegamba ani gwe baga nti buli mwana JW ssentamu wuuyo yali musajja mukozi buli mwana yeewana nti yasinga naye nze ndaba nze asinga kati naawe era oleze kintu buli omu yeewana nti yasinga byonna embeera sayizi buli kimu kyonna bw'olaba nze oba olabye ssentamu muzeeyi Bulaaya era mwagala nnyo muzeeyo era musabira emikisa kubanga yatuyigiriza okukola yali musajja mulunzi yali musajja musuubuzi yali yasoma bigamba muzeeyi yali buli kimu nga he was versatile buli kintu kyonna ng'akituusaako omukono era yatuyigiriza ebintu bingi yali munnakibuga mu ngeri ennyangu so nze namufaanana kubanga ebisinga obungi nabimukoppako ate nenzija nkoppa maama nenkamala bumazi gamba kale gwe wagwa wakati oba wonna tuli wali nti buli omu yeyagaliza nti yakoppa buli omu yeyagaliza naye nze owakabi ate nze first born kugamba najja n'ebisima byonna bana balala bonna abayawe babobbi bonna mbagabanyizako bugabanyiza bava ku ggwe ne bakulukuta wa muniina bonna mbagabanyizako bugabanyiza kubanga buli kyembadde nkwatako kibadde kireeta omukisa kiyinza obutaleeta mukisa butereevu n'ogenda okulaba era omukisa nkoze ki naawe nojja n'obagabanyizaako teri kintu kirungi nga kwagaliza era njagala buli muntu yenna yenna ayagalize naddala ba first born banna okubeera first born si kintu kyangu era mu nsi muno bandikoze olunaku lwaba first borns ne lwaliwayo bokka ngaafunako ebibatula ne bakiiringa ne banyumyamu ebibasoomooza kubanga first born ofesinga challenges nyingi n'ekisingadde obukulu olina okusooka okuba nomakinga sure nti bano gwe oli sacrifice bano abazze balina okubeera balina okutambula n'okusinga kubanga gwe otuuka ekiseera n'okadde wange ebimu tosobola bikola ng'ate bo basobola bisitula nebisingawo naye nze era nebaza bato bange nti tebanswaziza they are such a blessing to me ngenda ne mbatunulira ne essanyu ne linzita omuno omulanga waali bawa abakyala baabwe ekitiibwa bakoze ebintu ebyowesa ekitiibwa bagendedde okunononya famire waffe teri kuwemula era bwe twali tukuna nateekawo etteeka nga maama amaze okugenda nti atannaba kumaliza senior 6 tewali kukola bizinesi
awo no waliwo olutalo lunene nnyo otaddewo leve eyiyo eryatteeka naliteekawo na kibuli ekirungi yawe ye twalwana nga tuli bato yali amaze senior 6 nga sinayo kugamba ye yali yayitawo twandibadde tulwana bulwanyi ku ekyo naye yali yayiseewo naneegattako we asserted it nti omuntu atamanyiza senior 6 ebyokukola biveeko ne baligondera mu buzibu nga tebalina kyakola kati awo bisigadde bw'omanya senior 6 oba muntu mukulu naye ate ng'omaze okugraduatinga you could do whatever you want so tweteekamu enkola eyo era families zonna zisala amagezi zeteekemu enkola eyo abazadde bayinza obubavaako nga bukyali naye ne bwebaba bwe bali mubayambe naye no mu famire z'ennaku zino abantu nga bakulembeza nnyo enjawukana kyeya kizibu nnyo family kati olwaleero okubanga erimu abavubuka 7-8 ne baviibwako omuzadde ne basigala nga bakwatagana balowooza kutunda butunzi anti buli omu atunda ettaka aveewo buli omu akola ebirala ekyo ffe twakirwanyisa ndowooza kiba kyakulabirako kirungi mwakirwanyisa kuba muzeeyi yaliwo baggwe ng'omukulu ne yawe abaaliwo mu mwaga nti kino naye kintu kirungi nga kuteesa twateesanga ne tukkiriziganya ebyo nno munnange experience is the best teacher tweyanziza nnyo tweyanzege omukulu Fred Nyanzi Sentamu chairman Nyanzi twogedde n'ebigambo bibadde bingi twogedde obulamu obwa bulijjo ebyo ebisobola okuinspiringa naawe n'okola ne twogera n'atunnyonnyola engeri gy'azzaatobamu n'obulamu okulaba nti atuuka olwaleero n'ayamba abalala nabo ne babaawo ate ne twogera ne side ey'ebyobufuzi ensonga zonna zibadde zeetaagisa era zonna zakoonyeeko azikoonyeeko mu mutima mulungi tumweyanza olw'okukkiriza okwogerako naffe obudde obugazi bwe buti n'ensonga ez'essimba era ez'amakulu tujja kumweyongeza okwongera ate okuwaya ebintu ebirala ebitwala ensi yaffe mu maaso n'ebitwala obulamu bwaffe mu maaso akugambye nti ekyo ky'olina kikozese obeemu n'akasente abadde bagamba nti enyanzi bagala gavumenti mbi ye nga mugagga alina byakoze nga gavumenti temulinaako buvunaanyizibwa era nga temugaana nti ogenda neyerekereza n'akuba blocks ze amabulooka awo oba omunenyezaawa aba yeetaaga nkuba kutonya n'afuna amazzi n'afuna ettaka okugenda n'asomba omusenyu n'agutunda aba yeddugaza aba atutte ebiseera bye n'akola n'akoowa ninagwe nabadde njogera naye nanga nti Nyanzi teyeebaka era bwe mubeeraawo Nyanzi teyeebaka neŋŋamba kale ekyo kyonna kwongera maanyi era ateebaka kitegeeza obwongo aba abulowooza bw'afunamu akaseera awo eddakiika 5 ng'asimbula embalaasi nga n'ebirala bitambula nze sesanga batte the great extra digest mugoba nsonga bwe tutambula olunaku lwaleero ndi ne Edwis Lukwago ne Dan Mugoya.